Kanisati ya lutonzi wa demu. Dachikeza zeho na sobodo kufuna mulu ngu bangu ba. Nenfuge moto kane tugene mulabu nangi jenafuni de treatment. Nsasi dave nyumba. Omukadewe kanisa. Mwazali mwa. Wade tuafuka baluganda kwa mkristo tubera baluganda. Era tukola kunteka teka ezo kuzika. Kugenda kubera kwa kuwa kutano. Nenga mbeba zaba na Uganda sala za mwe. Nchari mulamu, ere guli dino ndikoze nga ndi mulamu, treatment njifunye, sina wala wenzi janja biduwa kuja kunudwalira government emulago, era che chance jide nti vuga, ngoda mulago, uluvani maluwa masasa, umukuru bala mbalugahara gwendi na ewano, wana lebo, mawanda, uruganda ono, nasaliza. Naba na banji nyo wa kumanti kwa nubeba imini demu kamera na inyo nde jude wa veru wali jude mfunye kumukiso kutari kwa abulijo ukulaba angaba teka wote nti nobuteve nga wandi badoru mbe nti nafude nebabileta mbina bako kama biyantu mokola tebi nabuwa yose nga bibade liwedeyo na andibade na genzi na yenche aliwo so tu sababa ine mitima bweji tiyo kubanga miuganda sinze kwa soso kuku ukisindi ya masasi na abadala banji, abadala barugenda, akawona wondo za katituba labatono, jeno katumba wa mara, nange nebasa mukama anti angase kwa bubawa de second chance. Sina bigambo bingi bya kogera, mukama bampero mukisa kujako, muganda nge bala munga inachaga, kusaya kuchala vye, wana libama wanda. Tuagala kusoko kweba za mukama katonda, ya kuonyeza masasi wa msumba Bujiingo, amawuli lega nwega tu seko fenatu inyamide, era kumachagariro mukama wafe General Mose atulagide tujye tuleta obubaka obuku sasira n'enju y'omugenzi omukadde w'ekkanisa yafudde tyali wamu namwe tijali ali ku mirimu gya government naye wanabanga akomyewo agenda kufuka okulaba nti akwegattako atakusaasidde nnyo ate niyebaza ne Katonda nti abatemu babadde baagala kuttagwe ne babadde baagala kulumya ye. So ye nga umuntu agamba nti yawonye okulumizibwa omutima omukwano gwe singa yavuddewo era anyoleddwa nnyo okufa kwa omukadde w'ekkanisa ali wamu naawe era agamba nti ajja kusigala nga akwagala era yeebazizza mukama okutaasa obulamu bwe byebyo that's it tumale okay oyo ye musumba Bujiingo Aloysius yakubiddwa amasasi wamu ne mukwano gwe yabadde naye mu motoka ye Katonda n'amutwala mukadde w'ekkanisa Uncle Richard so kyekyo tubadde eno mu maka ge Namayumba abateekateeka okusaba kw'enjawulo ko n'okugenda kola enteekateeka ezwa oyo eyavudde mbulamu gw'ensi eno CBS FM nange jjo gy'oli amutamale